bana we mulaba basomye basoma era bamba amadiguri ababatukuba abamba amadiguri basike bafuta mu college. But the problem is the government has failed to emancipate them from mental, financial, physical slavery. In their minds, they are tied. They don't have possible solutions out of poverty. Boba mani, ntikuba kunyagulula. And do you know why? These are the disadvantages of education. Okusoma, kuigirizo omuntu okola saint, nga akozesa mutwe gwe. Oba mutegeera? Kati omuntu omwana oyo bw'abanga yayiga nti alina kukozesa mutwe gwe, talina kukozesa maanyi, emirimu egisinga gino bagiboola, tebajja kugyagala, bagenda kwagala mirimu myangu. Era emirimu emyangu egyo, because the what is money, bwegigaana they would rather resort to stealing. Agambe kankozesa obwongo bwange nzibe nezi sigenda bonabona kukola mirimu egyo nga tena kera kumacya nensoma. They want good money, but they want easy money. Kati government bwotamawa solution abaana abo, oba creating shelters, oba creating businesses, business ideas, biki gwe nobaleka bulesaawo mu bbanga, they are going to look for easy ways of making money. And I'm telling you, to most people, to most youths, stealing is an easy way of making money. Kati mu mbeera eyo tulina okuteekawo nga tukozesa obwongo possible solutions. Tuyinza tutya okulaba nti abaana bano babeerawo ate nga emitima gyabwe gikakana beesonyiwe ebintu by'okunyagulula n'okututta, otherwise bagenda kutumalawo. Leero poliisi ekwata bataano, kumi be badda, n'ekwata ekkumi, abiri ne badda, bw'ekwata abiri, kikumi ne badda. They are mushrooming at a very high rate. Naye nze nandirowooza ezzaamu, let's get solutions. One, nze nalina amayumba ge nali nzimba mu lumuli seeta wane Mukono, naye nali nsika amasanyalaze, nasika ebikondo bibiri, era byantwalako akasente kange kangi. Naye n'omuntu gwe nasikako ebikondo ebyo eby'amasannyalaze yansasuza ssente. Naye nze nakola nti bwe nabala osika amasannyalaze ago, abanayimba bonna abansabanga amasannyalaze ku bikondo byange, nabawanga amasannyalaze, naye nabakuutiranga ekigambo kimu nti, bannange mbawadde amasannyalaze gano, naye neyimba yina aliddamu kusaba amasannyalaze, tomuggyaako ssente, muleke nga nage wekuwadde amasannyalaze gano kugwereere, nawe baleke abalaba taapigi. Era nkubuulira amazima, okutandikira ku miti gyange okweyongerayo ku kyalo, abantu bona tebakyabasaba ssente. Buli ayagala osika asikanga bw'ayagadde. So one good deed can be spread to another, and it can spread like fire. Oba okiraba? Positive fire. Kaakati bwe todda ku kino embeera eriwo, zinandigambe bwe nti ti abantu abasinga si bayaayi, si babbi, si batemu, naye embeera yebabeezaamu. Ate embeera egyekuma okweyongerayo nabo ne bongera okuhadeninga. Nze nandirowoozezzaamu nti ffe ng'abantu tubeere ŋŋombo. Bobi Wine yatugambye ŋŋombo nti mujja kukiwulira, naalumanya ne saamanya. Nambooze yayina ŋŋombo ti buli muntu agumye munne. Naye nse nga mulindwa mbadde mbakuutira mubeere n'eŋŋombo, oba ffenna tubeere n'eŋŋombo, buli muntu waali akwate ku munne. Si mu bubi, nkimanyi abangi tebajja kisobola, but these are simple solutions to life. Singa buli muntu asobola okwevaamu, nga bw'ovaamu n'okwata ssente n'oziwa pasita wo, nga bw'ovaamu n'owa ssente omuntu omulala oba muganda wo, singa twevaamu omuntu n'okwata ng'ekimu eky'ekkumi, kukakadde n'okwata emitwalo kkumi, n'ogamba gino emitwalo kkumi ngenda kukwata ku bavubuka babiri, buli muvubuka mu emitwalo etaano, mugenda kugamba mugenda lowooza nti emitwalo etaano ssente entono nnyo, teziyamba muntu, teziyamba gwe, kuba mindset yo oli mugagga mu bwongo obwo, ezo ssente tezikyakumala.
na yomutu wa wansori ya semba yu ezo senda sa watani kwa nasugula kwa biskuit apapa na mbuna watambula nebo biskuit ole za kosa kapito wa senda meka atambula nebo biskuit uko ku street apapa chale mbuna babamu apapa tutapu groceries obo on the roadside vending apapa mbuna baku kubali mbuna waza wako sa senda meka osa usa mkazi kakuse mtu wale itano kumi na sula mfuti spemichi so 50,000 can uplift the livelihood of someone and hinder them from creating such atrocities. Nse nandito kwa samu tibu kwa temitu walo kumi, nongo wabavubu kwa babidi, ate nongo wabota manji, wabulanga bako charo. Gweba we, mstakira, walito we mieze vidi, kwa temitu walo minuara minuara kumi, either mwongele mu, kakapito, obasicho, wabulanga babidi. I'm telling you, mu Uganda mune, wetuwa tuli milioni tano, abantu wabali obulu njiko. Boyamba kama abantu babiri bwebat tuba tugenda kuwera abantu milioni 15 abali obulungi. And the fact is every good deed has a positive repercussion. Olaba abata bonaba obakuteko nabo bali kuwata kubalala. It begins with us. Tuleme kusaba government byeremeddo tuwa. Nze njaga na government eddako insangi ngandi mulamu ne banangi abantu batuli bubi. Abantu batuli bubi. Mbaguli ya mazimazimu zei batu nyumizanga. Nti wabiranga n'omuntu nga mwenye miembozi. Misana mwenye miaguluji mseka. Obude obutu ukechito. Chitamu nechimu kwata. Na atadiko kusera. Na ye mbaguli ya mazima. Katitutu sebo obude. Ngonyumia n'omuntu. Mseka. Musanyuka. Mwenye mmele. Misana. Obude webuziba. Amaso negamiuka. Fesi netama. Nazimba, ekitambo nechimu kuwata, na kuwata buloka. Omula na kuwata peva, omula na kuwata echiti. Ndabuwa kutu. Kwa hivyo diyo, webitambula mchivuga Kampala. Waluwa kabinja kabafuka wakuiba teke. Bakusango tambula. Ngabakuwa teke. Kastoku edinga bakuja kubulicholina. Waluwa mzee ya sembe yoku labi wako. Kayabata kutensawe ya fakumiri moja agenda waka. Nibamukuwa teke. Kutusa liwa mjieke bintu hivyo na. Mbatu walitile mitu walujia na mwetano. Nebi wandi kubi. Kababi tute. Hira msaji watu najibuli enalimu kulajana. Mtu wachili wandi tute sen. Nebata tuwala biwandi kubi yangi. Obuzibu. Abantu wautate ku government. Ndiyechintu chino kukenda maso wechiti. Chifute ku government itatekila bavubuka. Abavubuka bano. Babe ila mungi ilaba yivu. Basoma. Nene babulu echokola. Emili monga tebalina. Nibasara wakujia wenuli ya mwansawo zaba nabwe. Bebala banti bava kumirimo. Government, polisi ya putewe na ekizanti ya bantu wano. Baba kutewa kuteko basatu. Echevu zibwa. Echevi nja cha bantu wawa wakubwa bantu wawa kutewa basatu. Oinzo kuwa kutewa basatu. Na ingo leseye chukumi. Abasatu wano kubwe ya ula. Tulozenti obulumba ganyo wawugenda kukoma lwaleero. Buliruche mimojie yungira kubula mbafuka. Na ina waka sente ke. Ya geza kukaru wanyisa kazanyisa la venga afunamu jisogulo kumula bilida ni familia abaya kanyuka kumulimo gichibinja chimulumba nga kasente kunaba kamutu walako chiva kuchi ndia abantu tebaina bya kola omwami ono ya inetilu uozu charu uoza ndi government singine vete lidewa abantu emirimo obuja yobo ukena kukwa mwantu nyinga tuluozu ndi kwenye vete lidewa emirimo bana Uganda bona ule umaso ulo kubanga afunamu umulimo okuva mu government wangireja kutekawa emirimo naye banji babere yongera tubafunye emirimo jya mu government batandike kuyiganya abo benyini nyini abakozi ba government bwe manyi kati bayina mu kasente batandike okubalumbagana nabo babakoleke ebikolwa byebimu nga bibaze bakola kuba na kibuga ni tano abantu abali obulungi ko boyamba ka abantu babiri bwe bat tuba tugenda kuwera abantu milioni 15 abali obulungi. And the fact is every good deed has a positive repercussion. Olaba abata bonaba obakuteko nabo bali kuwata kubalala. It begins with us. Tuleme kusaba government byeremeddo tuwa. Nze njaga na government eddako insangi ngandi mulamu ne banangi abantu batuli bubi. Abantu batuli bubi. Mbaguli ya mazimazimu zei batu nyumizanga. Nti wabiranga n'omuntu nga mwenye miembozi. Misana mwenye miaguluji mseka. Obude obutu ukechito. Chitamu nechimu kwata. Na atadiko kusera.
na yemba buli la mazima. Katitutu sebo wude, ngonyumia no mtu, museka, musanyuka, muri emmere. Emisana, obude bwe buziba, amaso negamyuka, fesi netama, nazimba, ekitambo nechimu kuwata, nakuwata buloka. Omula nakuwata peva, omula nakuwata echiti. Nga kwa kutuna siyo ye guba do njumia na yemi sana. Bila wakata yimbo, bila opeva. We are creating beasts out of our people.